okuvambana batuwes Uganda Cinema Studios wakutusako tugende maso nekana akalanka tukalabile dara tulaba obulango filimu ze tukutusako manyiba na Uganda balazi walambia filimu tugende maso iranga yesawa yokutandika mbulamba lamba buno webulamu otambulira tugende maso gwe. Omanyi mbulamu obwensi bintu bingi byalina okwegendereza. Omuvubuka oyo mwagala. Oyinza okutambulanga n'omusambwa gukwegomba. Yesu balya mmere ate nga ffetuli mpewo. Era bo emisambwa balya abantu zibalabanga balya mmere. Kati omulya mmere omusambwa gumwegombye. Ng'omusambwa gwegombye muntu kye kiyinza okuddirira. Nga gwamwegombye firimu yino. Bagiyita Power of Darkness. Amanyi g'ekizikiza. Twagala tulaba okuva mu badirekita b'omutana nga Estirio Kidde. Era ng'ekuzanyiddwa Bare Richard Zalwango Nifa. Omusambwa gusobola okutega akanyebwa mpaka ng'okoze kye gwagala. Tugenda maso ke kalango kolengera nagambye ogenda gifuna mu filimu center ne matundiro ga filimu zona mu Uganda ya musanze piti ya jibba naye ku luno kyekoze teziza muziku emugunzi zanjoka. Tugenda gwe maso eno yo ya musambwa omusambwa nga gulina omulenzi gwe gwegombye gutandika okusula enkesi bambega nga byebinyonyi mpa abaana ogano kwagala omusambwa ogano kwagala omusambwa ukusindikira akayondogovu ozanya n'okuzanya. Tugenda maso ero ojja kuba ogifuna amaanyi g'ekizikiza mu filimu center Uganda Limited. Tugenda maso era nga lyojjukira ne Emmy nkwereza mwenna tubagala nnyo bakasitoma baffe mu Uganda bagira ebina Uganda firimu zino muzinoonye anti wova ku zino ndakuwanga togwe.